kunonyeko bankunonyeko omuyimbi waffe yabadde kisimanyi ndaba ebifaananyi bye mulaba si birungi biraga Grace Khan nga tali bulungi post eri nnaku mukutu gwa Grace Khan nga Facebook ngagamba wagize nti she needs more prayers embeera temutambulira bulungi omusujja gumuluma lume ennaku zebaseere mulalala nyonyo juzi yali Leila Kayondo lero Grace Khan lengera kitonsa wuli atudde ku bbali awo ku sides ku kitanda anti ye manager we yakwasaganya ebyokuyima na biki kitegeeza manager ino okubaawo ngomimbi alwadde so byebyo kitonsa tunoonyeko tubule ku kiki ekiruma muwalawo really happening naye ng'omuwala mulwadde abamumanyi mumusindikire ku bubaka mikwano gye namwe abamuwagira omukulu ono asobole okubaako kyeyekolera n'okudda engulu ye mwana muwala Grace Khan naye nga byebyo bigenda mu maaso ku Uganda Lifestyle tunakwatagana olundi ndowooza.